kamisi zako mwebale nyo kubanga mtu kwa saganya je mtu kwa saganyiza mwebale nyo okubanga mtu kubelira nsubira muli bulungi nyo omwana omvubuka manyikidwa nga bawa obaga omuyita big bawa avudeyo ni yegana ebyade bimwogerwako jukira mulenzi ono yafuna mootalo wakati we no Dr. Jose Chameleone ne batabuka ennaku ezo bubi nnyo ne bavumagana nnyo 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 abasinga ensonga mwazimanya ku ezaava okuvumagana kwa bano kwava ku mpisa embi omwana mulenzi zaalumiriza Chameleone nti Chameleone yeeyisa bubi amumanyira bingi nnyo bye yamuvumaawo baayomba nnyo last year Dick Bauer ne Dr. Jose Chameleone ne beerangira Dick Bauer natuka n'okugamba nti ate ne kuba Road Mayor tojja kuwangula jaha kweze mpisa embi z'olina neze emeerazo tosobola kukulembera abantu totegeera bye byali ebigambo omwana mulenzi ono Dick Bauer bye yagamba Dr. Jose Chameleone tetwabifaako nnyo mpaka jjo jjuzi wano Chameleone bwe yagenze okumaliriza nga abadde waakuna mu kampeyini z'ebyokulonda nga abadde waakumeka waakuna kaabantu nti tewaliwo essuubi nti omukulu oyo eyakolimidde n'omaliriza nga ebikwatagana neki n'akaluto wangudde Dick Bauer avudde nabaga bannange munnenyeza bwereere tewabaona omwanjogerako yadde ekigambo Chameleone siyenze Chameleone siyenze namukolimidde oba nfuna siyenze namukolimidde yagudde bibye temubakwedde n'ekigambo ekimu kyemunyega about ensonga za Dr. Jose Chameleone nazeregana kubanga abantu badde bamulumiriza nti obaga waloze Chameleone kubanga baatukane beerangira ebyeddogo ne beerangira ebyawa ne byawa Dick Bauer avuddeyo n'ebyegana n'agamba nti Chameleone yagudde bibye yesi yeetabye mu kuloga Chameleone ku nsonga z'okulemera okuwangula newankubadde bwe yali amulangira yamulangira eddogo n'ebyawa n'ebigambo ebibi naye disitabye agambye nze sibiriimu ebigambo bya Chameleone saagala munneekwase kale nno byebyo ebyabo naye oluvannyuma bamala ne bateerera kubanga bayombamu omwezi wiikisi nga bbiri tugenda okuddamu okubalaba Chameleone ne Dick Bauer baliwamu kubanga bano producer ne musician batambulira wamu Chameleone wabanoonya hit ayina genda Dick Bauer Dick Bauer abanoonya sente ayina kola ne Chameleone kale nno byebyo nze wasemanu mulu nnyo kubanga mutugoberera.